Eyeesimbyewo ku ky'omubaka wa Busiro East Emmanuel Magola Matovu asabye bannabusiro okumuwagira kubanga omulundi guno azze amazeeko nga muwogo okulaba ng'atuusa enkulaakulana ku buli muntu nga tasosodde mu bibiina. Mmwe mbasaba munkwatirwe ekisa emyaka 40 natandika ebintu bino nga ndi muvubuka najja wano nga n'emyaka 40 omuntu omutuufu bwe tulina okuwa Magola itemu tugenda munoonyeza akalulu nze Prosi Nantale. Ono asinzidde buloba mu maka ge bw'abadde asisinkanye ebibiina by'abakyala okuva mu bitundu eby'enjawulo nga bano bamulombojjedde ennaku gye bayitamu era ne bamusaba alabe nga batumbula bo ng'abakyala. Ebimu ku bakyala be bamusabye okulaba nga abakolera mwe muli okubakolera obutale kubanga bangi bakola emirimu gya mikono ate nga tebalina butale bwe babitundira, ne bamusaba era bafunire n'ebifo mwe bayinza okwoleseza ebintu byabwe kibayambeko okwekulaakulanya. Ebitabo tubikoze tetulina butale, tukola ebintu bingi eby'emikono, kati ffe kye tusaba nti nga tukusindika naawe tusakire eyo otusakire obutale. Bonna abalina ebintu byabwe tusobola kunoonyeza akatale ka bintu byotokola ki byotolina abo byotomanyi oba tuba tusobola kukola ki kulaba naye mubeere ne mudisplayingira ki ebintu byammwe naffe aba banoonyeza akatale nga tumanyi we tusindika abantu abakyala baffe abewa Kiso wano bakolera ki ebintu byabwe ate na wano Magola bana basuubiza nti wakufuba okulaba ng'akola ku nsonga zaabwe nga buli kibiina kiwadde obukadde bw'ensimbi 10 okulaba nga batumbula ebyenfuna byabwe ng'abawadde n'emmere ebayambeko mu kuliisa ab'omu maka gaabwe. Amagezi ge nandibadde mbawa naddala mu bibiina gye bali ekisookera ddala babeere balambulukufu babeere beerufu. Omuntu bw'abeera w'amazima n'abagenda omuyambako nabo bajja kubeera baki b'amazima. Ono era asinzidde wano n'alangirira nga bw'avudde mu kibiina kya FDC n'ensonga lwaki akyabulidde nga kati azze bwannamunigina n'ekigendererwa eky'okuweereza abantu ewatali kwawula mu bibiina era n'asaba ab'ebibiina byonna okumuwagira. Wabula ono yennyamidde olw'ekibbataka ekifumbekedde mu Busiro era n'awera nti singa asindikibwa mu Paalamenti wakufuba okulaba ng'akirwanyisa. Mu Uganda yonna entalo z'ettaka zisinga mu Busiro East na mu Wakiso District. Nze bwe ntuuka mu Paalamenti njagala bakyuseemu mu tteeka ly'ettaka nga lisobola okuwa ab'ebibanja obwenkanya ne bannannyini ttaka obwenkanya.